Sulaimani Muyombe we masajja bimu gomule makindi sabaga mu disti waiso gwe kiwede ku watuna nabira mukazi gwe alina abana bana mu maso namulagira sibe bintu ebimu nyumba muvire mu makage abana basatu balamba tugenzo bake virugenda ku musayi ngasibange kubana abana bemuyinamu bino bochidije Sulaimani ogenda ku polisi katoka ku birendolo ngabulu apatamu tisatisa nga mpira masimo ngamutekisa nga abana balina we batali babe omu abakka bulindi waliye makindi akola ngo musawo omuganda omulala bagamba wakaya bulekatwe ekyo sikina ako bukakafu oba kitufu oba kiti mama wakyaganya okwogera owokusatu bagamba nti waliwo omusawo omu akola ku ddwaliro e makindi polisi yamuwamagiza twala bana musayi wabula olwobutaba n'obusuzi mala yasala okusooka akebeze abana basatu ebyem enakabutoneza agenza okudda nga mbanda abana abasatu si babe ono yawabidde mukyalo we Sofia naluze ku polisi nagaludde mu kaduukulu ngaayagala musasule ensimbi z'akadde k'omutwalo 12 zasasanyiza ku DNA nga betwali tugenda ku musayi twakola entegeeragana nti senga kizuulibwa ng'abaana bentutte ku musayi nga sibanga sente zange zijja kunziri bajja kuzinziriza naye nakkiriza naye bw'amaze ne yeefuula tumugamba lyekya taata w'abaana tugira agaanyi okusalawo agira abeeramu buli muntu akolebe emitwalo 28 Bokede TV tugira ku polisi nga Sulaimani Sofia n'abenganda ze bali mu ofiisi eyakola ku nsonga z'amakanda abaana ku polisi nga bali mu kugaaya mu nsonga zino wabula polisi bategeeza nga bwe batali okwawukanya baagalana era bawandiisa endagaano ng'eraga nti Sulaimani awummuzza mukyala we ebbanga litali gere ddiini eyange gye nsoma tekyanzikiriza kubeera naye era tekikyasoboka kubanga adda olwabulekidde amaka ga Sulaimani Masajja Sofia okusibamu ebintu bye baganda ba Sulaimani bategeeza nga mulamu waabwe bw'asusiza ejjo gunatuka n'okuzaala abaana bano nga bonna tebabamanyi ave wagende lwaki wakuzaala atuzadde azadde wamwanyiraza abaana basatu si baffe ng'ate mwanyiraza abaana bataddemu nnyo ssente azaalira ku biso buli kiseera awaayo kakadde buli lwazadde kakadde Sofia yasoze ennyumba n'atandika okusibamu ebintu bye kyokka Sulaimani yavudde mu mbeera n'atikulako omufaliso n'akuza mu nnyumba ng'agamba ntayinza kusula ku miti ekitabudde Sofia n'akaba ng'agamba nti omufaliso yagwegulira bo abana basatu Sofia badusizaawo nga wasigaddo omuyika nga bagamba nti wa Sulaimani asikubakweka abakwese amaze omugamba yadusi na jajje w'abaana be takkiriza nsobi nti yakola ensobi talinaamu nakwemenyaamu yadde akagamba nti munnange nakola ensobi asigala yo kiwaje ono wabula ne Sulaimani ategeeza nti bw'anafuna ssente wakumutwala ku musaayi akakisi ekituufu Sulaimani ng'alaze Bokede TV ebbaluwa eriko ebyavudde mu kibiina ndagabutonde ategeeza ekisinga okumulumuka kubanga abaana bonna ne batuuma amannya nga famire okuva lwe bazaalibwa nga simanyi nti abaana si bange era ng'amannya ge balina gange ga ddiini yange n'ag'ekika ekyange kye neddira abantu bafumidde obujoozi obwa Sofia bwe yolesezza omukyala yeena talina kwendera mu maka ga bba talina kuzaala baana bweru era ekyo nkyo yakola kibi nnyo ng'omukyala naye bw'aba omwami asobola okumuteerawo konna n'agamba nti musonyiwa amusonyiwe Nsamba Kulaishi yakusakidde eggulu eno ku Bokede TV.